Ekikwekweto kino kigendereddwamu okukwata abo abakeera okuleera engalo mu kibuga Mityana. Kiyindidde mu bitundu omuli Wabigalo, Buswabulongo, Kigoowa, Nama n'awalala. Polisi n'amyuka RDC Esther Lunkuse obwedda bafuuza buli kanyomero okunoonya abo abeekwese naddala mu loogi, abakeera okuba zaala, abadde bakommonta enjaga, abakeera mu betting n'abantu abalala abagwa mu kkowe eryo. Abamu obwedda amagulu ne gabeeyimirira. Bakwatiddwa batwaliddwa ku poliisi e Mityana. Abamu ku bo beewozezzaako nga bagamba nti balangiddwa bwemage. Mbadde mazze okusaako ebyenkola, oli omulimu gwawe gwenkolera, naye nga nfumbira oli ennyama mbadde era njese ku kyoto, naye nga kampumuleko mu kibanda bankwatidde. Amyuka RDC Esther Lunkuse ategeezezza nga kino bwe kikoleddwa okukendeeza ku bumenyi bw'amateeka mu kitundu kino. Abaana bangi beekweka mu bifo bino eby'enjawulo, ogolooza agenze kuzannya matatu, agenze kulaba firimu, naye nga azze kwekweka kulinda budde buli bw'ayagala okukoleramu ekikolobero kye. Tetuyinza kutula kulaba mbeera ng'eno, era otuvuma batuvumye, naye for us we don't mind okutuvuma si nsonga. Mu bbanga lya Sande mu yokka abantu 10 batuusiddwako ebisago, babiri ku bo ne bafa mu kitundu kino. Abawatuusaako ebisago okusinga baagala nsimbi.